Okyala ba programu Wujjaala. Twakulisaayo nnyo mu luyimba olwo. Mpummudde saagala kuwummula naye era mbadde nnyina okukola ki? Mbadde nnyina okuwummula kubanga banaye bwetwerogoza. Kyo kitegeeza tulina okunywa ku lwendo lwaki lw'amazzi. Naye nga wetuwummulidde Frank abadde assa ekikkuwe ku kintu kye njogedde nti mwagala. Ati mwagala nnyo ebirongoosereze Frank. Mwagala nnyo abantu. Frank Rowles, omuwala we mukumire ku mutindo kale siganye omulabi. Ng'omuwala oba omukyala afuba nnyo alabike bulungi eri ensi. Kubanga bw'ateerabirire teri agenda. Bw'ateefeeko tewali agenda mu ffa. Naye bw'aba akufunye Frank, kiba kitegeeza n'ekitundutundu ku ye. Manya nti yeetaaga kino. Fuba nnyo okumwa omutindo. Naye n'omulaga nti wamusanga mulungi ate omufeedinzizi ate n'omulaga nti ate omutadde olw'okuba afeedinzi ng'ate gw'okola ki gw'ekikola. Abaami muyige okuba nti mukuumira omutindo kw'ebyo bye muba musanze nga biri ku mutindo. Sweet empulidde. Ku lw'abaami bannaye empulidde. Kati gwe bw'oba omwami ng'oli eyo gamba Frank best akoze atya awulidde. Munaffe Kizito Ibrahim salaamu alaikum atuweereza meseji ye ng'agamba nti nno okukuuma okuuma ekitiibwa obwesigwa eri omukyala wo okukwata empola. Abantu abasinga obungi temutegeera kintu kino, naye okukwata empola mukyala wo kirimu ebintu bingi. Kwe kumuwuliriza, tomupapirako, buli kimu osooka mwebuzaako kye kino kyagezaako tugamba okukwata empola. Okumweyabiza, okubeera open eri munnooyo gw'oyagala n'omugamba nti bebi munnaaye leero onduddeyo ku mulimu. Naye amazima amatuufu bwe navuddeyo kye neerabidde kwe kukubira essimu ne mpitirako wali kwe kusanga omupiira ne ntuulako ne baani ne ba Brenda mikwano gyange kati omubuulira amazima. Brenda yabaddeyo ku mupiira. Awo okitegedde nti omukyala atandika okuva ku kino nti mukwano gwange oba nakituno yanaagaa nti mulaba ayogera ne Brenda munnaaye. Kiba kitegeeza nti buli kimu kijja kuba maridadi. Nga sita Brenda abanga mwakola ki mwali mu kintu kino. Victor Mugenyi agamba waliwo okubaawo okwesigangana buli omu okuwa munne obudde ate era n'okusigala naddala mu bikolwa nti ddala munno omwagala. Naye ate ekiremesezza okusinga abantu sayidi zonna baba n'ebigendererwa eby'enjawulo nga waliwo abataba serious naye nga beefuula abali serious. Semakula Gaddafi emityana agambye nti beera wa mazima nnyo eri munnooyo gw'oyagala. Omugambe ekituufu. Sweeti tubedde naawe mu budde buno emyaka gino naye omwaka ogujja sigenda kukuwasa. Nina munno gwe ngenda okuwasa maama yagaana oba ewaka baakugaana. Nakimanya naye ayiye obulamu obubwe naye n'omumalira abantu obudde toyatudde nti nja kubeera naawe temugambye nti sijja kubeera naawe n'abeerawo n'akuuma gwe ate abasajja abasinga mwetya mulekeraawo okwetya. Mage nkomyewo akawungeezi k'olwaleero naye amazima amatuufu nina omuwala gwe nafunisizza olubuto. Yes, ke mazima genjagala. Nga nakugirayo sefuliya y'amazzi gokya. Franka, mu kifo ky'okubeera eno n'okukutira ebbali. Ngamba ekituufu. Kubanga era bituuka ne bimanya. Nze bwe mba nkwagala nja nakwagalira omwana wo. Sinakindi n'oyo omukyala nja kukkiriza tukola ki? Tufumba obufumbo bugende mu maaso. Okay, ye munnaffe Sam Karamaji, Sam Cameraman, Ekalandazi. Sam Kalamaji Ekalandazi agambye nti nno kufaayo nnyo eri munnoowo. Still yes, care abantu bajogerako naye waliwo ekintu kye tutaawula. Care tetutera nnyo jjaawula na kubeerawo obubeezi mu maaso ga muntu. Waliwo okubeerawo ng'onzenze mbeerawo. Abantu abasinga manyi oba care kumuwa ku ssente oyina ssente. Ndi mulwadde. Wuliriza, ndi mulwadde kankusindikireyo abiri. Naye nga toliiwo n'ewaka ntamaze na kumanya alwadde ki bebi wabadde ki kati ate kyo kiba kibuuse mu levo ya care. Nakusindikira ssente 200 n'atakukubira nakukubira
kubuza wasozotya oliotya walide kuchokulya kiwedde yasindise sente amanye sente ate banaye sente tezikyakola frank magirinda kolinda ko sasagala ondekereyo kantu kanze ogambye care n'olwalo olina akuweereza sente nikigwa chokana atakubasimu kicha musingo okwagala kufayo care kaya yeri wawa nonze nkuwa dese ya kwe kumpira kumanya magi wali de wafunye choku ya wa olibulu unji how do you feel katatachi ni choku wa senti chochi bachi senti na zizi nzo gobele raho nze chansu vido kuwa senti mchara wo it's part of your responsibility buvuna nyizibu wapo siku fayoko buvuna nyizibu wapo okugule mele waka it's my responsibility as a man buvuna nyizibu wapo siku fayo siku fayo ne ye okufayo kwe okuliwa mwana okola responsibility linda kwa mwana okola responsibility na ngule mele na njiteke waka nende itamu kea abana bange chitufu bajiri de ya bawomede chitufu mele ya tuse waka mchala ya fumbia on time that is what they call care okufayo chichi okufayo kwe kubuka beyond responsibility Mhm. Buka kubuvunanyizibwa abo buiteko. Nti wakati wino kuba na masanyazi sigaino kubawo. Fayo gali mbera n'otega kuba bana. Obuvunanyizibwa abo choteke dukola ngusajja. Yes. Byo ino kola mu maka. Mu chifo to put in place. Na ya tochimanya nti ngoli tafayo ne mere tajigula waka. Kati oyo ngoli tafayo tamanya nti oyo kujanjibwa obuvunanyizibwa bwaba bwesambye ate omuntu oyesamba obuvunanyizibwa bwe tabera well to be called a husband bwe bale nnyo kyovula bangambagamba nti bwe batonetegeka kubeera musajja ebintu bikwatagana n'ekintu n'omuntu nga daladala oli mwetegefu okubeera omusajja omwetegefu okubeera omwami ewaka ebintu byonna bikukaka kakongo mwami season yenu je tulimba nafe bali mu kisibo abasiraamu abamu bachuse bambi ne bayingira mu dini ya kisiraamu ne yafunye ka hajatiko okagulide sharia it's your responsibility gwe abudu ogulira hajati sharia na hata hizo mtabiri ogulira ndio yobe mutuka ochitegera so twaule responsibility ne care kati lwaki tonsikiza nsoma message eno era bw'ojimaliriza tuwumule muko soke tumule bansoke njisome gwasalawo munaye kansoke kansoke okay neyanza mukisoko kansoke njisome ono ye sembo gajoro karule banange byetulabira mu courtship binji banange naye kikulu omuntu ali ku mulamwa okwanjula mu bantu be omuntu oyo ali ku mulamwa okwanjula mu bantu be Kau kwanjula ina byakola to bitemu kwa. Nze kwanga ndi kumulamwa nga tetugwe toli kuchi. Kumulamwa. Toli kumulamwa. Goma migo ino kubera kumulamwa. Ato mchaya baba tali kumulamwa atakumalira budde. Tambula mufuna ali kumulamwa. Baba yes. Singa na tambula nze kangoli ali of mulamwa. Franka. Ngo fero ina kutambula ngo nuno. Paka bwento ka kuchi. Paka lwo tuka kuchichi. Kuchitofu. Kuchitofu. Franka kankubulire abawala abasinga. Bandi agadde okufumbirwa abawola banki ne bandi agadde okola ki okufumbirwa yandi agadde okubaako n'omuntu gwakola ki gwabeera naye nanyi bw'olaba batabeeredde ku mulamwa nga muwala kati ate lindako waliwo okwesiba ku muwala nti guni ngenda kuwa seera nkulaze mu baganda bange naye ng'omuwala gw'olagayo ye ebintu bye byakuba bidongo byakwegendera ku biiki nga waako bw'aba tali redi ajja kulaga ne mu baganda bwe tajja kwagala nnyo omulage mu bantu be katuwumuliremu Comeo. I can show you the world. Shine.